Kye basobola okulaga kooti nti guno omusango gwawaabibwa mu bukyamu gubadde tegulina na kuwulirizibwa era ne bajjayo buli kimu ekisoboka okulaga kooti nga n'omuntu owa bulijjo asobola okulaba nti ddala wabadde teweetaaga kugabwa recount mu musango guno nga bwe kikoleddwa omulamuzi. Njagala okwebaza bannamasaka mwenna gye mubadde ate era njagala okubasaba musigale nga muli bakkakkamu kubanga ffe tulwana n'ab'obuyinza abayina emmundu abayina ssente naye mwenna mukimanye nti ffe waggulu waffe tulina Katonda waffe era ffe tulowooza nti Katonda waffe ajja kutuyamba obuwanguzi bwaffe tubusigaze. Weewaawo nti ebyeraliikiriza bingi kinneewuunyisiza nti tubadde twakatuuka mu kkooti eno ku makya mwe twayitiddwa tuwulire ensala y'omulamuzi. Omukyalo omu akolagana ennyo ne sayidi eyatuwaabira najja n'atugamba nti tuteeketeeke abantu 5 bagende ku tale center ba witnessing okubala obululu babawe ne security ne tumubuuza omusango tebannaleeta nsalawo yaagwo gwate wategedde otya nti tugenda kuddamu okukola ki okubala obululu. Era ne muga nti nze oyogera na muntu mukyamu nze nina looya gwe nasindika mu kooti kyanaŋŋamba katulinde n'omulamuzi ki kyagenda okukola ki ekitegeeza nti balooya baffe abalamuzi baffe tebeetengeredde ensalawo y'omulamuzi eriikinga etya. Omuntu owa bulijjo najja n'atuga nti tukwate abantu bagende ku tale center batandike bagenda kubala obululu nga already ye yakitegedde dda. Bingi ebikoleddwa nga decision eno tennakolebwa. Eggulo twabadde ne press conference twabategeezezza nti tufunye amawulire okuva mu reliable sources nti obubokisi obusanduuku bwaffe obw'obululu bwafulumiziddwa mu tale center ne butwalibwa ewantu ate ne bukomezebwawo nga waliwo n'amawulire agatugambibwa nti bwatwaliddwa mu ba welders ne busalibwamu ebituli wansi ne ballot staffinga ne baddamu ne baweldinga ne basibawo akabokisi ako ke basazeewo ne basiigako bulungi nnyo langi era ne tugambibwa nti bwe tunaaba twegenderezza nga basaanukudde obubokisi obwo tujja bulaba obwasaliddwa. Nange nninze nkirabe bwe kibanga kiki nga kituufu kuba information eno twagikoze eki twagifunye babusala wansi leero ndooza tebasaze waggulu kubanga babadde bakimanyi nti waggulu tusanga babukutudde naye wansi we tugenda okwekkaanya obubokisi obwo basala balyoke bastaffingeyo ki ballot papers. So basebo ne bannyabo tubadde tubaga nti lino eggwanga temukyaliwo osanga bwenkanya bwe tubanga ku kooti tewakyaliyo bwenkanya. RPC mu region eno yagobeddwa kuba teyasobola kuyamba kibiina ekiri mu buyinza okukibbira obululu. Returning officer bamukubira essimu nga tuli ku tale center njogera kino with authority nga bamugamba declaring ennameere n'abaga nti namaze dda okudisplayinga results zino and 90% results zimaze okufuluma omukyalo ono awiininze ne bamugamba gezaako kyusa. Omusajja n'akwata omusaala n'agenda n'asaala. In fact that night I think yagenda n'asaala emirundi 3 okutuusa bwe yava mu kusaala okwokusatu najja na declaringa with or without their orders. Era yagamba ku ssimu abaamuli okumpi n'abaga nti nze na trainingibwa kibino bye muŋŋamba si bye nnina okukola na trainingibwa okukola ekituufu. Najja na declaringa immediately nga ne 11 polling stations ezo ze claiminga bambi tezinnabakola ki kujja kubanga yalabanga pressure emukoze eki emuyitiriddeko. Right now yagobeddwa ali ku katebe. So ebintu ebikolebwa president yafulumizza statement sincerely n'agamba nti nagobye RPC w'e Masaka ne returning officer kubanga babbira nuupu obululu. Era kakati returning officer namukyusizza ne RPC namukyusizza nga n'omusango guno tegunnaba kuwulirizibwa. President ali on record agamba nti yagobye bali kubanga tebayamba NRM okukola ki kuwangula. Bajiyamba buyambi RPC omulimo gwe kulaba nti NRM erina okuwangula mu kitundu kino. Where was RPC's role mu kalulu kaffe? So basebo ne bannyabo tetugenda kusirika nga ebintu bino bikolebwa mu ggwanga lyaffe. Tetugenda kusirika nga abakulembeze abandi badde ekyokulabirako ate be bakutte omumuli okulaba nti baviolatinga rights z'Abannayuganda batyoboola amateeka g'eggwanga bateekawo obutali bwenkanya
ku bannayuganda nga balinamu abaana n'ebiki n'ebyana. Njagala okubakakasa basebo ne bannyabo mubeere banywevu, fe amaanyi gaffe gali mu Katonda. Katonda bw'aba ye yannonda ngenda kusigaza obuyinza obukulembeze buno, si buyinza bukulembeze. Bannamasaka mubeere bakkakkamu, bwe banaaba batuwangudde nga bwe bakoze ebintu byabwe nga batubye, era mubeere bakkakkamu kubanga mukimanyi nti omukulembeze gwe bagenda obbakakaatiikako si gwe mwalonda. Ekiseera kijja kutuuka mwerondera abakulembeze abatuufu ng'obukulembeze obusaamu ekitiibwa eddembe ly'obuntu buzze. Mwebale nnyo. I would like to take this opportunity to thank my lawyers who have fought throughout to safeguard our victory, but in vain. They've done their job, but unfortunately, we've let down by the courts of law. We've let down by those who are supposed to be the fountain of justice. Everyone was here listening. Everything was very clear that the person who petitioned this court had no evidence at all as to why a recount should be conducted. I won by a margin of 5,000 votes. And the complaint, in the actual petition, what is submitted to court, it was a difference of 168 votes she was claiming for. And even if those 168 votes were given to her, she wouldn't have won. Everything was done without following the laws. So here we are. The court has decided that we go for a recount. We are ready for the recount. Though it was done in bad faith, we are serving a living God, and we know that God's grace is sufficient. We call upon you, peace-loving Ugandans, stay calm. We don't have confidence on what is going. We don't have much hope on what is going to happen at the Battery Center because it's already sieged. It's manned by army officers, SFC. The electoral officers are no longer in charge. We don't know who is even now the returning officer of Masaka. I think there is someone who was sent to act. The actual returning officer who pronounced my victory was dismissed. The RPC of the region was dismissed, and His Excellency the President, in his own statement, said those people were dismissed because they helped NUP to win in Masaka. NRM did not win because the returning officer declared winners from the National Unity Platform. What a shame. RPC is on transfer because it didn't help the regime to reach in favor of the government. What a shame. So everyone here is on time. All the police officers, everyone is not doing what they're supposed to do, including the judge who has been, the magistrate who has been in this case. I was feeling sorry for the man because, for your information and from reliable sources, the Speaker of Parliament was seen around these premises last night. Her bodyguards were all over the area. She was seated in a small car. So the government took over everything. Actually, I'm not fighting with Namere, I'm fighting with the state. So, be it, I'm fighting with the state, but my God will protect me. God's grace is sufficient.